Wetugenda ku kintu ekyokusatu biri bye twalabye ekkumi. Thamara. Thamara. Bye tufunamu. Ebirungi bye tufunamu. Kiki? Tufunamu ki mu kuyiga erimu ennahawu? Bihi yufuhamu alkitaabu. Yani alquran alkarim wa sunnati nabawiya. Alayhi afdalu salatu wassalam. Bye tufunamu kwe kutegeera obulungi ekitabo kya Allah ne sunna za nabi sallallahu alayhi wa sallam, okutegeera okusobola okuyiga okwetegeerera bye tusoma eby'oluwarabu, okusobola okuva ku nsobi oba okusobola okwewala ebyo byonna ebyonoono.